Ombaka wa bujumba mparlamenti atandisa kunonya akalulu okusobola okudda mu parlamenti mu kulonda okw'okubeerawo nga 18 omwezi ogujja. Ombaka badda Fred asibye atalaga eggombolola y'Emugoye awamu n'emyalo nga Kasekulo ng'eno atuukidde Mizira. Badda agumiza abavubi nga bagenda okutandika amakolero amatono kubanga ennyanja efunze okugattanga abantu awamu n'okwongera ebyenjigiriza mu maaso. Tugenze tutandise kabekeri tukatandisiza miliyoni 3 ka women's group bekeri Kasekulo namwe musupplyinga na namwe mufuka abantu akebakuno. Ayongedde n'agumya abalwadde basirimu okubaleetera ekyuma ekikebera abasirikale b'omubiri ekintu ekisanyusiza ennyo abantu. Asabye abantu obutagenda ku bigambo bya mavumaganya kubanga beenoonyeza byabwe era nga n'abamu bamaze ebbanga nga bakulembeze ku disiki naye tebalina kye bakoze okuggyako okuvuma ebitooke ne lumonde badda bye yaleeta olw'enjala eyali ebatta. Batanze mesi wammwe kambakube golo banajuulira. Abantu bamwe baziza olw'okutaasanga obulamu bwabwe era gwekolagana naye omulungi ani. Yeye simbiyo kuchifo chumbaka wa makota South Kenneth Kiyingi Bosa asibye gulonga anonya akalulu. Enafuka midine yetu ndi abantu olobita genze bulungi mchisanji ekiweddeko era n'abasaba bamuzeeyo nga wakutezo bino ebibadde byasoba. Enasubiza abantu okubakolera amakubo n'okubaleetera amasannyalaze wamu n'okubaleetera ambyulensi okubayambako mu biseera eby'obulwadde. Nomuyimbi Judith Babirye afukamidde neyegayirira abantu okumujjukira mu kulonda. Mbegayirira mumpise mu kalulu kano balage kye nsobola okukola. Bano babadde mu bitundu ebyenjeru ng'ono yegattiddwako abayimbi abalala. Bannabyabufuzi basabye abalonzi okubalowoozaako mu kiseera kino. Bakira abawagizi bawanise ebifaananyi bya Pulezidenti ne Judith Babirye.